بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما مدبرا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بعثه الله تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا، فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، حبيبي تيبوا وسيروغاندا نبازانا با الله سبحانه وتعالى أما تنا مجفو إبان غاليونا غس غلقا الله سبحانه وتعالى يعتني زيوانا غو جل جلاله أبان غدا تجد الله سبحانه وتعالى خسر في الدنيا وفي الآخرة لا تجد الله أسلان يكون سي ملامبن وبين سي نور فنمروك فاكو abanga tategedde Allah subhanahu wa ta'ala omulamu bw'ensi bugenda kubanga mumfaafaaganibwa awangali mubulamu bw'ensi nga bwakanyigo kubanga aganya okutegeera omulezi we Allah subhanahu wa ta'ala abanga yenna ajemera mukadde we waka omwana nga waali ewaka ajemera mukadde we obulamu bugenda mukaluubirira ewaka kubanga mukadde we kyamulagira agano kiteeka mu nkola obulamu bugenda ne bukaluba n'atuuka ku kyemisana amugamba genda gy'obadde b'ogondera babakuwa emmere tuka kucheggulo agagenda gy'obadde gy'obadde ogonda bakuwa ekyokulya ne bakugoba genda ku mazzi gy'obadde oyenjerera obadde okolera emirimu babera nga bakuwa amazzi onaabe naye gange togenda gakwatako abange n'owekityo omulezi waffe Allah subhanahu wataala yenna yenna yagaana omutegeera yenna yenna yagaana okola Allah byayagala yenna yenna atategeera bukulu bwa Allah subhanahu wataala mu bulamu n'obwensi bwe kigenda okubeera yawmal qiyama Allah akusindike genda bwewategeera ebabeera bakusasula empeerayo nsaba Allah subhanahu wataala atuwa okumutegeera ebbanga lyonna baganda nge baseruganda tudda kusaba ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakola kaweefube okulaba nga obusiraamu buno butuukako nsaba Allah subhanahu wataala asobola okusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabwekityo abaddu ba Allah subhanahu wataala waliwo ebintu ebimu bye talina kuleka mu bulamu bwaffe ekyokulabirako tulina ennaku nga zo Allah zitutuusizaamu nga tukyali balamu ennaku nga omwezi guno gwa Shaaban tulina kuzireka tuli mu nnaku njeru Allah bawadde obusobozi babeera nga basiibako tubaala ku mabange mwesiimye abazirese nga mulina amaanyi abange nammwe musaliddwa abange musaliddwa naye abange baddu ba Allah subhanahu wataala emirimu nga gino tugitanirenga nnyo mwezi gwa Shaaban nkakasa 2:20 twaliko ne Sheikh Nuhu Muzaata batte mwezi gwa Shaaban munaku nga zezimu esaawa eno Shaaban waagu n'agenza okutuuka nga taliiwo Shaaban wa 2:21 nga taliiwo ali mu ttaka ali eyo abange baddu ba Allah subhanahu wataala Allah jalla jalaluhu atuyisewo akaseera tulongoose tukole Allah jalla jalaluhu byayagala ekisooka omwezi sebuseka Yakubu gutambudde tulabika nga Ramadaani ekonkonye naku z'omwezi ziri 14 Ramadaani yabika nga gye kituufu ekonkonye tewakyali kyakukola tusaba Allah tutuuseemu naye kiraamu kigende kusookera ddala eri bannaffe bannyinaffe bamaama baffe baganda baffe bato baffe bakulu baffe bakitaffe abange yenna ayina ennaku ze yalyamu mwezi ogwa Ramadan sawaan yali mutambuze oba yali mulwadde wabanga yali mukyala yali mu mbeera ze abanga baddu ba Allah subhanahu wataala essaawa yennyini ey'okubanga tuliwo ennaku ezo abangi w'ennaku bbiri waliwo omukyala ojjuzi adangamba sekamangi w'ennaku bbiri nempuli yazikalwa abange zerekerezo zisiibe manye nti ekyo kati nkimaze nyinda Ramadaani eddako abange kyabuswavu Allah kuwangaza omwaka mulamba olabanga n'ennaku ebbiri tekigwana kubanga ozisiiba kujjuza omwezi Allah gwe yakusaasira n'osigalawo nga bamuzaata bali mu ttaka abange ekyo tekigwana olaba tekimala oliwe ennaku ezo owanjibwa ttaano ziriwe owanjibwa mukaaga ziriwe okyalinayo chansi nakukyabula ennaku nga 16 15 kyalinayo chansi eyo nabwekityo baddu ba Allah subhanahu wataala buli omu abangibwa abakyala abaali mu mbeera zaabwe ne batasobola kubeera nga basiiba abaali mu
kubanga bali bazito nyo tasobola kusiiba sawa yakuliwa eswala zo zalekebwa nga Ibn Qahtani wagamba nti oliwa okubeera ng'osiiba naye eswala yo tobeera ng'ogiriwa inna salata taudu kulla zamanin kubanga eswala yeekomawo akaseera konna naye okubeera ng'oliwa abange ebisiibo biidnihi tabaraka wataala soba allah subhana wataala atusobozese okubanga tuliwa biidnihi tabaraka wataala twaliro mukkirize tuline sheekh waffe yaqubu abdulhamidi addaali okubanga tujjukanyako kubulyazaamaanya tusaba allah subhana wataala ataasa obulyazaamaanya soba allah te atufuula abantu abatalyazaamaanya ate abatalyazaamaanyizibwa soba sheekhe soba abantu bawe kusalaamu ate biidhinillah tutandike insha allahu taala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نحمده سبحانه ونشكره على نعمه الكثيرة تمتند لزوجتي بأ الله جل جلاله جل جلاله نتمو يبزا كبين غيري بينجي بيات ودي نمو بين غيري بيو ممولي وبلم وكبير أنك ساوزن نفت لموابو أبالي مميزي بشعبان الله era nga balindiridde omwezi gwa Ramadan fe baani tuzitowa ki okusinga abo abagenzi abaddi batusinga obulungi Ramadan eno tukyayinayo akatemerero wadde nga akaseera kalinga akatono naye okuyita mu nnaku ezo kyokka okuyingira Ramadan kiyinza okuba ekizibu nabwekyo twetaaga okubeera nga twetereeza ng'obudde bukyali n'okuyitiriza ennyo okusaba ekitiibwa Allahu tabaraka wataala abeere nga atuyingiza mu mwezi gwa Ramadan Sheikh Hudhaifa tusaba Allahu tabaraka wataala abeere nga atusaasira kisookera ddala naye okusinziiranga omusomo gwaffe ogw'okweyigirizaako kwaffe okwaleero bwe kuli ku nsonga y'okubeera nti twogera ku bulyazaamaanya ensonga nnene nnyo nnyo nze sinalabayo nsonga nzibu nnyo mu nsonga zonna ze tulinawo kusinga bulyazaamaanya tusaba allahu tabaraka wataala abeere nga abututaasa obulyazaamaanya obwo bulimu emiteeko mingi nga ye bunaaba bunnyonnyoddwa naye waliwo obulyazaamaanya omwogezi omu yagamba nti dhulumun la yutraku waliwo obulyazaamaanya nga abukoze talekebwa waliwo dhulumun yughfaru obulyazaamaanya nga basobola okukusonyiwa wa dhulumun la yughfaru wabeerawo obulyazaamaanya nga bwo bwobukola tosonyiyibwa naye niwabeerawo n'obulyazaamaanya obulyazaamaanya nga abukoze la yutraku talekebwa fa amma dhulumu allazi yughfaru obulyazaamaanya obusonyiibwa bwe bubeera wakati w'omuddu ne allah jalla jalaalu allah alina kyeyakutuma kikulemeredde osobola okumwegayirira nakkiriza asobola okukuddiramu allahu tabaraka wataala newabeerawo dhulumu la yughfaru obulyazaamaanya nga bwo allah tabusonyiwa ashirik kugattaku allah n'ekintu ekiki luqman al hakim agamba mutabani wa mugamba nti inna shirika la dhulumun azim mwana wange la tushirik billah allah tomugattako kintu kyonna kubanga obwo obulyazaamaanya bwonaaba okoze bunene nnyo kati obwo la yughfaru allah takusonyiwa kasitova mu nsi muno nga obufiiriddeko kasitova mu nsi sharutu kuva mu nsi muno nga tokozeeki ng'ofiiridde ku bulyazaamaanya obwo allah takusonyiwa saba allah sebo sheikh Hudhaifa fenna fenna abatulaba allah tusaasi okugwa mu shiriki naye olwaleero nsaba tubeere nga twejjukanya ku dhulumu la yutaraku obulyazaamaanya nga abukoze talekebwa allahu akbar abukoze takolaki talekebwa bwe buliwa adhulumu allazi baina alabdi
wabaina labdi. Allah. Webuli ya zamanyo wabuli wakati uo mudu no mudu. Oinagu wa vuma. Oinagu wa kuba. Oinagu wa hilo musayi. Allah. Oinagu wa lida senteze. Oinagu wa kakanya. Oinagu wa kakanya. Allah. Oinagu wa tuobo lechitibwa che. Oina. Kasita chibedanga chiri wakati uo no mudu. Chocho wechitiba Allahu tabarak wa ta'ala tagenda kukuleka. Jalla jalala. Jalla jalala. Allah. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lumu ajja iliba sahaba ridwanullahi ta'ala anhu ajma'in fi hay'atin hasana mchifana nyechirunji sallallahu alayhi wa sallam ngabu chari mumbira yengatera nyo kunyumi yako niba sahaba kuruno buyajja yajjana chibuzo nabagama anti mikwano jange atadiruna mal muflisu min ummati. Allah. Ekibuzo ekindese leero mumanyi omuntu atayina kalina omwavu asaasirwa omwavu lunkupe nga tayina kalinawo konna mu mulembe gwange guno gwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ajabu jamian biqawlihim bonna abaaliwo bassahaba baddamu n'ekigambo n'eddoboozi limu bamugamba nti ya rasulallah almuflisu fiina omwavu lunkupe fegwe tumanyi fe basahaba mala dirhama lahu wala mataa ye muntu nga bw'omuwunzi katavaamu wadde kikumi taina pepa taina ayi taina kazimbe konna taina mu bizimbe bizimbiddwa ku mwaliro gw'eddunia taina amuneki yadde ku apartment emmotoka ezivugibwa amakubo ne gakwata jamu taina amu wadde neki ye mwavu lunkupe fegwe tumanyi gwe tumanyi fe mubabera nti bayimiridde awagulirwa engoye yetagula Allahu akbar tosobola musanga alina kyalamuza mu dduuka lyonna ne bwe liba bbibibi kuba talina talina wadde olwataano seeka nanoonyeza olwataano naye tikyalulaba tebulabika okugjako abantu forex bill batera obba nabwo nyinawe nakaguddeko awo nga kaliko 2012 ng'ate kalabika kapya nnyo kitegeeza yakafuna tiya talina we yakatambuza Alimuhimu nga muntu tayina wadde chikumi tayina wadde mu bwati basoni bamugamba ye mwavu tetumanyi iyo mulala tayina bintu bikalu bikwatibwako atende sende takola ki tayina otulowe tumukwatidde we yebaka guli elimu bika eguli elimu bika yebaka ku dunia dunia firashuhu al ard ensi bwe buliri bwe wasamau ate guru ye bulangiti jakola ki yebika Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam basaba nga bamaze muddamu mu mbeera efaanaganako bw'etyo yabagamba nti si oyo si oyo gwe mukoze ki gwe mwogedde gwe mutegeeza mulala gwe mutegeeza mmwe mulala ne gwe ntegeeza mulala Allah yamugamba nti ya Rasulallah akhbirna tubuulire gwe gw'otegeeza kubanga oyo yamanyikiddwa gye tuli gwe tumanyi gwe tumanyi ate kati aliwo oyo omulala asinga oyo nabagamba nti owange gwe mmanyi yati yauma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa siyamin Allah. Allahu akbar Allah. Yati yauma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin Allahu akbar agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero nga mukyala agenda kujja kulina kulenkomerero nga mwami agenda kujja kulina kulenkomerero nga muvubuka agenda kujja kulina kulenkomerero nga mukadde agenda kujja kulina kulenkomerero nga ali musajja mugagga Allahu akbar agenda kujja kulina kulenkomerero nga ali musajja wa buyinza agenda kujja kulina kulenkomerero nga yali musajja nga buli kimu akirina Allahu akbar yati biswalati na yebi swalati agenda kujja nga ine swala tiyavanga kulaini yesoka tiyavanga kulaini yesoka takbira yesoka aina takbira liko seke nsonga awe nyini woli nabi sallallahu alayhi wasallam okubanga tewaka kugaranti mtuwakwata takbira okumale ina kwa makumi ana kutibalahu bara atani omwezi gumu nina kukumi nga gubuliru naku omusajja alieyo nga gobulunaku okera bagenda okwazina bati bamaliza okwazina bakime swala nga gwekulaini esooka kwoli bakuba takbiratul ihram Allahu akbar
nagwe woli okumala ennaku 40 nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam kuti balahu bara'atani wandikibwako ebbaluwa bbiri certificate yes bbiri bwe nosifuna kuva wa Allah direct Allah nga tatumye muntu ennawula ye kennyini Allah subhanahu wataala mulimu erinnya lyo nti abudu gwe isima gwe kennyini Sulaimani gye kennyini Allah nga azigabira jalla naye nga ziriko kyolowooza certificate zagenda okuwa Allah sibe bino ezaffe zoteallah jalla jalaluhu nga wandiise certificate n'ateekako erinnya ly'omuddu mu baddu be n'ateekako Juma ye kennyini Allah subhanahu wataala n'ateekako Fatima bazanya n'engo ye kennyini Allah nga abitaddeko jalla jalaluhu naye ng'ebbaluwa ezo zirimu ki certificate ezo nga zirimu ki abonyeza Allah agenda zikuwa bbiri lwakuyimirizaawo takbiratul ihram kwa ebira 40 naye ng'esooka bara'atu minan nifaq Allah certificate esooka Allah kujja mbonnanfuusi egenda kujja ng'eriko nti omuddu gundi mutabani wa gundi mu bannanfuusi talimu avuddemu tokyali bannanga obunanfuusi si bwangu seka yakubu saballah tutaasi niye obunanfuusi bubi nnyo kyova Allah yaboogerako n'agamba nti innal munafiqina fi ddarki l asfali minan nar walantajida lahum nasa teri agenda batasa bagenda beeri ku ntobo yennyini ery'omuliro abannanfuusi walantajida lahum nasira tebagenda funa muntu yenna agenda batasa abange bagenda beerayoeyo omusajja ajje yauma alqiyama nga yasaala ennaku 40 agenda kujja nga mubannanfuusi taliimu buli takibiira Allahu akbar n'ogamba nti kati dhuhuri nga weewedde essaawa eno n'omanya nti eyo njikutte takbiratul ihram okumala ebira 40 okumala ennaku 40 gwe nga buli swala bagenda okugamba nti allahu akbar eswala ttaano buli lunaku temuli dduha bayinza otukwata obubi dduha teriimu eswala ezafaraga ez'obwatteeka subuhi dhuhuri asiri maghribi isha ezi gwe n'ojjanga buli swala ogiyimirizaawo mu takbiratul ihrami owandiikibwako certificate bbiri okuva maaso ga Allah subhanahu wataala esooka bara'atu minan nifaq kuwona bunnanfuusi mbanafuusi nga toliimu eyokubiri bara'atu minan nar Allah akuggya muliro waliwo ekisinga ekyo shekh Hudhaifa omuntu agenda kujja yauma alqiyama nga ye mubimweraliikiriza kubanga yauma alqiyama subhanallah kubegenda kubeerako entiisa nyingi naye omuddu bw'anaaba ng'ekyakikoze mubigenda okumweraliikiriza tagenda kuwulira ddoboozi nga bayita bannanfuusi agambe nti ate bayinza okumpitirako ekyo kyo taliimu ate agenda kubeera waali nga mutebenkevu nti newe binaabeera bitya nze muliro siteekeddwa kukola ki oba nalwa mu bbaliro ntya naye nze sigenda kuyingira muliro kati se omukama wange omusajja ono nabbi gw'abagamba bagamba nti yaati biswalaatin yeefaananyirizaako oyo agenda kujja ng'esswala yazisaala ng'oyo n'okusingawo nga wayimirira mu swala soka isaamu nakasaaniriza omukirevu bwati n'omuswaki n'omuswaki wanaosira omusirimu biswalaatin esswala ezo zigenda kujja nga Allah tamubanja swala n'egi wasiyaamin okusiiba kwonna yakusiibanga naku njeru bantu leero baasiibye ssebo leero lwakuna ate lunaku lweru obakuba ebinyonyiyalimu n'ebinyonyi bibiri bakiyitayo batyo okuba ebinyonyi bibiri n'ejinja limu katonda omusajja agenda kujjanga mande lwakuna naku njeru ramadaani sunna zonna sittati shaharullahi almuharram ono shaaban dhulhajji naku wali kumi ennaku buli wamu buli aweetagisa okusiiba nga yasiiba buli aweetagisa okusaala nga yasaala kulira n'ensonga endala basiraamu gye basinga okukola ennyo wa zakaatin allahu akbar okukwata muwaleti nga musajja yali asaddaaka nnyo mukoli w'ekitiibwa Allah zaka ey'essente yo nga yo zakaatul maali agiwa ate n'okuwaayo wano weetaavu buno ki kuzimba mizikiti mwetaavu ali wano nga banguwa sima kugula kamera bisima biki allahu akbar nga yalingawo sajja nibagamba nabbi ate abadde ki bulijjo atulagira kusaala bulijjo atulagira kusiiba bulijjo atulagira kusaddaaka kakati atugamba atya nti omuntu omwavu olunkupe ate yagenda okujja yauma alqiyama ng'ebyo ebisatu yabiina
Allahu akbar. N'abagamba nti si ye ensonga ey'eswala, si ye ensonga y'okusaddaaka yegenda omufuula omwavu n'omukupe, era temubireka, musigale nga mukyasaala. Abannanga bali e musigale nga mukyasiiba, musigale nga mukyasaddaaka, temulekawo kalimu konna kujjako mukakole. Naye bino bye yazzaako Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bye tuyina okuleka, kubanga bwe tunaabikola ne bwe tunajja n'ebyo bye tusoosezza okukoonako, tugenda kuba tulina kye tulina. Nabi saa sallama n'abagamba nti yati waqad shatama hadha, yajja agenda kujja nga yakola obulya ozaamaanyi obutalekebwa. Qad shatama hadha, yavuma Hudhaifa, yayisa ku lulimi lw'okuvuma omuntu, yaliyisa ku lulimi lw'ekigambo nga kibi, ng'akina omusiraamu gw'akikasukira, nga kigambo kyakuvuma. Sheka wenyini nga tunaba kuvaawo, kisiraamu nno tufunemu emigeri gyetunnyonnyoleganamuuko. Mu mbeera y'okuba nga tuyisa ebigambo ku nnimi zaffe, ebigenda tufuukira ekizibu yawmal qiyama. Abantu bagenda kubonerezebwa yawmal qiyama ku lw'ennimi zaabwe, ebigambo bye baafulumyanga. Okuvuma omuntu, banange sheka abantu bavuma mu kibuga, abawangalya mu kibuga wano. La hawla wala quwwata illa billah. Si bonna, ne waliyo b'osanga nga ye okuvuma kigambo kimwanguyira nnyo okusinga ogamba subhanallah. Ng'ekigambo subhanallah kifulumya ku lulimi, aga subhanallah. Naye okuvuma ekigambo ekinene nga talina ttaka, akivuma n'amakhaliji gonna, n'amakhaliji gonna. Kati omuntu agenda kujja nga waqad shatama hadha. Baganda bange olulimi, olulimi. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala agamba idha shi'ta an tahya salima min al-adha, Allahu akbar, wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun, Allahu akbar, lisanaka la tadhkur bihi awrata muri'in, Allahu akbar, fakulluka awratun, Allah, fakulluka awratun, awratun, adi wa linnasi alsinu, wa linnasi alsinu. Allahu akbar. Yagamba nti bw'oba oyagala okuwangala mu nsi muno ng'oli bulungi, nga tonyiziddwa, ng'oli mirembe, wa hadhuka mawfurun, Allahu akbar, omugabo gwo mu maaso go w'ekitiibwa Allah nga mujjuvu, teri agenda kugukwatako, esswala yo gy'osadde ng'egenda kukuumibwa tekwatibbwako, ekisiibo kyo kisange mu maaso ga Allah nga kisiibo, saddaaka yo gisange mu maaso ge w'ekitiibwa Allah nga saddaaka. Allahu akbar. Wa irduka sayyinun, ekitiibwa kyo kikuumibwe wano ku dduniya ne mu maaso ga w'ekitiibwa Allah. Yagamba lisaanaka, weekuume olulimi lwo, la tadhkuru bihi awrata muri'in, toluyisaako akamogo k'omusiraamu yenna. Yes, omusiraamu mumpi naye tomuvuma, omusiraamu mubi naye tomuvuma bubi, omusiraamu mwavu naye tomuvuma bwavu obwo, omusiraamu kyonna kyali gwe kireke nga bwe kiri, naye toyisa ku lulimi lw'okuvuma musiraamu yenna, toyisa ku lulimi lw'okukakanya musiraamu yenna. Yagamba nti fakulluka awratun walinnaasi alsun, gw'oyinza okuba olabye kamogo k'oli kamu naye gwe naawe ojjudde bumogo, abantu naye bajja kukwogerako, ekitiibwa kyo kigende. Nabasho nga tunnaba kudda ku migaso gya dduniya gino gy'okwogera ku bantu, naye olulimi tulukuume. Buli w'ofulumya ekigambo nga kikyamu, nga kiyina gwe kivuma, manya nti okoze obulyazaamaanya, naye obulyazaamaanya bw'okoze lan yaturukaka alkhaliq, nannyini kututona tagenda kukuleka mpaka ng'amaze okusasula ku bulyazaamaanya. Nabwekyo Sheikh Hudhaifa Nabi saa sallama bagamba nti shatama hadha, musajja wadde swala yazze nazo naye yavuma gundi. Yavuma gundi, kigambo kifuluma ddakiika tewe yanakuwala ngu maso kifulumya, ate bwe kifuluma tosobola kukizzaayo, tekisobola kuzzaayo. Wadaraba hadha, ensonga endala, abantu balina amaanyi mu nsi, bakozesa amaanyi gaabwe waddembe okukubanga bw'ayagala n'atavunaanibwa. Wadaraba hadha, agenda kujja ng'amaanyi Allah ge yamuwa ayina be yakuba mu bulyazaamaanya. Wa akala maala hadha, abantu balina amaanyi sheikhe, sendasobola okuzirya n'alisiryazaamaanya
neetabako omusajja omuwabire. akulyako sente zo nojja okuzibanja naawe n'akukuba. Allah agenda owaabe. Nagamba genda kola kyoyagala, alidde sente zibadde zizo, nojja sooka n'akuvuma. Olaba amazambi gakoze, ekisooka atutte sente obulya z'amaanyi, ekyokubiri n'akuvuma, ekyokusatu bw'olemerako n'okukuba n'akola ki? N'okubibwa. N'okubibwa. Awo waliwo nekkomera, abamu akusiba busibi mu kkomera n'akuteekayo, walampa omukulu n'akuteekayo ate n'atajja kujjayo. Allah. Ate nga yabagamba nti oyo mala kudda wano okumukola ki? Bamu bateekayo n'emmere naga weeriggwayo kilo lukumi ezo bwe ziriggwayo nga mumuta. Amaanyi ago g'okozesa ago okutwala ebyabanno atutte sente avumye akubye asibye ne be yasibye abeerabidde wano ku dduniya aliwo omuntu ng'akusiba n'okwerabira n'akwerabira nti yakusiba n'obeera eyo wasafa kadama haadha nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naga nti musajja agenda kuba neswala agenda kuba n'ebisiibo agenda kuba n'okusaddaaka nga yasaddaaka naye safa kadama haadha waliwo omusaayi gwa gundi ogwayiika n'ava mu bwensi naye nga gundi oyo yafuuse ensonga abantu kyaka bali azaamaanya bannaabwe n'amutwalako ettaka lye naye nga kikakasa nti aliku buli azaamaanya n'amuttira nako n'amutta n'okumutta wasafa kadama haadha. Baganda bange tuyiye omusaayi gw'abantu mungi, tuvumye abantu bangi, tunyigiriza abantu bangi, naye obuli azaamaanya obwe tukola la yutraku, tebulekebwa. Wakadhafa haadha wakadhafa haadha Allahu akbar seka abantu batemerera yatemerera gundi. Omuntu ajja mu maaso g'omugagga n'abaako ebigambo byamunnyonnyola, sheikh n'akugoba ku mulimu. Amunnyonnyola olunnyonnyola olutasobola kunnyonnyola. Nagamba gwe oyo tomumanyi, oyo nasula naye, nakula naye, nasoma naye, bwati ne bwati ne bwati bwali. N'ennyumba gye twasooka okupangisa twagipangisaabo. Gw'oli naye tomutegeera, ebyogamba nti mulungi si mulungi, teri agenda mukunnyonnyola mu dduniya kusinga nze. Mugagga n'agamba wadde hudhaifa mwagala naye wallahi tambula. Wakadhafa haadha yakasuukirira gundi ekigambo. Allahu akbar. Yatemerera gundi sikabuzaifa. Allahu simanyawo oba oyina kyoyinza okwogerawo kutemerera seka abantu batemerera omuntu ayinza okwogerera ekigambo sheikh nekikusukkako. Allahu akbar. Nogamba gundi yayogedde ekisooka nga tosobola kukiggyawo kubanga ggwe gwakyogeddeko yeye mutuufu w'okwogerako ekituufu nga tewali akumanyi kumusinga naye n'akukugerako ekigambo n'akyogera nga naye wennyini ne bw'ogenda ne wennyonnyolako tosobola kukiggyawo engeri gyakireeseemu ng'olina kusigala ng'okuminkiriza obwo nawo buli azaamaanya buli awo ffenna we tutambulira kutemerera nti bayita emabega bati n'ayogerera omuntu ekigambo saakunyumiza mukwano gwange okuhamu bamuyita emabega ye bati eno namansani yabadde asuubira okuba nga agenda kusiiba ng'ali addaako ng'emirundi ebiri. Allah Allah seka esike bayinza okuba nga dakwebamu naye ddaako ng'ali addaako naye kati essaawa eno omusajja twage naye nge namazani ng'alinga ggwe sheikh nsonga ki se omugera bamufaanaga ekyenjawulo nti gw'oli muwalimu ojja bbeera ng'ate ojjukiza ne umma naye nga sebe embeerangeyo ennaku zikyaliyo ennaku zino kumi na mukaaga Allah ayinza oteekawo enteekateeka Allah ayinza okubaawo kyateekawo. Imamu Shafii yagamba nti mabaina ghamdati aini wantibahatiha yuhawiru llahu min halin ila halin wakati bw'okutemya kweriiso Allah akyusa embeera najjamu eno n'ateekamu eriraabatuwuliriza tebaggwamu suubiubanga omuwalimu esaawa ena ayinza okwambala ejjuba insha Allah nga si yakhutuba obula nga yakhutuba insha Allahu taala naye sebo omusajja oyo bamala omuyita emabega omuwala bamwogera ebigambo bingi nnyo
omuvubuka yamwogerera nga mukwano nnyo gwono gwayogerera, n'ayitembagana nnyo n'omuwala n'amugamba oyo gwolaba omulaba nti omwana naye nga mwagala nnyo omusajja nga mukakkamu naga ati obukakkamu obulaba mwalina kyabalira ojja kutuukayo ojja kulaba bwatyo bwakola nze mumanyi nze mumanyi bw'aba alina kyayagala abamukakkamu n'okusingakaawo tayogera n'okugezoza kasiru naye mwegendereze naye omwana atandika okussa ebigere n'asika ebigere n'ajjayo ebigere bw'ati n'atandika okutadda livansi kati paka essaawa eno omuga agenda okuddayo okumukubiriza waye kiki nga tokyammuka tyaa ate ne bwamunyonyola atya bwadde eri n'atuulamu n'agamba naye yamunyonyola ye mukwano gwe yamumanyi bwenna atomera ajja kunzijukiza naggamba oyo nawangala naye mumanyi era amaliriza amugambye bonna abatemerera bamaliriza agambye nti gwomanyi nze nkugambye onagamba sikugambye kati wakazafa haatha nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam obusongo obwo butono butono ddala bwobuwulira kuvuma kukuba kusiba bwangu nnyo kuyiwa musaayi ebyo bintu bitono naye nabi sallallahu alaihi wasallam amaliriza agamba nti agenda kufuuka atya omwavu olunkupe nabagamba nti agenda kujja ng'omusajja oyo n'ebyo byonna byonna byakoze nga talina kyayinza kusasula be yali azaamaanya okujjako essola ze yasaala atandika okukwatibwa mu birungi ebyo byeswala ezo zeyajjanga ng'asaala ntereevu n'omuswaki nga mweyayisangamu takibiira ezo 40 tezikwatika naye omuntu alla nazikuwa ate n'oyonoonamu ennaku ezo enjeru ezakyeyagalire ng'abantu bonna bonna tebabakase kusiiba gwe n'ogamba nsijja kulya lanci naye wallahi ng'emitwalo 5 mu nsawo mwenjiri osobola okulya kyonna kyoyagadde ekyennyanja ne bakikulira mu maaso naye ng'olunaku lwosiiba si ramadaani lunaku lweru lunaku lwa mande lunaku lwakuna fayuhadhu haatha min hasanati ekyo kimugjiseeko ebirungi bye bamugjeko esswalaye bagiwoono udhaifa gweyavuma okubanga wagikwatangamu n'osaddaaka bamanya tebabikugjeko allahu akbar just kigambo kimwe kyafuluma ku lulimi wahatha min hasanatihi anaaba yakasasula ono gweyavuma gweyayira omusaayi nga naye azze allahumma laka alhamdu ku lunaku lwe lumu awennyini ate olunaku terutambula waina yauman inda rabbika kaalfi sanati mima lunaku lumu lulinga myaka 10 awoawo wennyini yauma alqiyama yauma alqiyamati la maalun wala waladu olunaku teluliiko mwana teluliiko sente teri kusasula mabanja na sente teri kugamba nti nazaala abaana bangi twalamu abaana teri kutwalamu baana teri kutwalamu sente teri kutwalamu kizimbe teri kutwalamu ngoye tugenda kusasula na mirimu fena tugenda kuba bwereere innakum mahshuruna ila llahi taala hufatan uratan ghurla kama badana awala khalqin nuidu nga nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam mugenda kuzuukizwa mu maaso ga allah hufatan uratan ghurla nga fenna tuli bute nga fenna tuli mu bigere ate nga fenna tuli batayitiri kama badana awala khalqin nuiduhu allah agamba walaqad jitumuna furada furada oyo njagala omugome omufumintirizeeko ogenze wekka furada kitegeeza kujja nga toyambadde yakiringa ne mabig girls nga tebikyaliyo tebikyaliwo tolina bakubuuza baliwo be wakiringanga nabo nga tebaliyo tebikyaliwo fayuhadhu haatha min hasanatihi wa haatha min hasanatihi omaze okumaliriza ebbanja lyono gwewavuma gwewayira omusaayi atuuse wakamumaliriza gwewakuba atuuse gwewakuba okyamumaze gwewatemerera ze ati watemerera omu allahu akbar la hawla wala quwwata illa wakkakkanya gwakkakkanya azze nabi saa sallam atugamba nti bihasibi mri'i min asharri anyahkira akhaahu almuslim kimalira omusiraamu okubanga akoze ezambi okunyooma allahu akbar seko kunyooma kyeki kunyooma muntu kumuyisa mu maaso noba tomugambye oyinza n'obutafulumya kigambo n'obutafulumya naye kumuyitunulira bwoti ngeri y'omunyooma musajja wattuoba oba ali kuki ekyokkakyokkakyokka ekikumalira okuba mufunya omusango ekisinga okunakuwaza
نبي محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم يمريز بغامانتي فإن فنيت حسناته bwebinaba biweddewo byonna essonso naba amaze okuzitema zonna zonna zewasaala okusiibako kwonna nga bakugjeewo kwatako munsawo kwonna nga bakugjeewo byonnahajjudi zonna bazitutte seeka okuzuukukako ekiro si kyangu okuzuuka ekiro si kyangu naye tahajjudi zonna bazitutte ebisibo byonna babitutte hijja zonna zigenze yakolanga hijja buli mwaka yakolanga umura buli mwaka kumpi buli mwezi wali abakola umura buli mwaka miezi egi babeera ku Kaaba nagwe mmanyiye kati buli mwezi abeerayo Allahu akbar buli mwezi abeerayo omwezi abeera ku Kaaba abeera ku Kaaba wiki ejja asimbula waliyo abantu tolaba nti onoonya zaakulya naye nga buliamba omulala waliwo abantu nga buli lunaku asaddaaka kakadde lilla buli lunaku mu bajeti ye si naviri akasaddaaka nga tategedde naye buli lunaku bw'atula wansi okubala mumbeli yokusaddaka nga bwekikwanguyira nga imamu asomye aya ne hadithi nayogera omuntu ensonga nekukwatako nogaddiro tulina okusaddaka ngaekikumi kikwanguyiro kiwaayo oba olukumi yakakadde takalabamu abantu abo gyebali naye ebyo byonna bonna jjanga wali azaamaanya abantu mu mbeera ezo zonna ogenda kuba tolina kyolina ate saddaaka bazitutte فإن فنيت حسناته نبي صلى الله عليه وسلم أجاب الصحابة أنت يبرون جيبي مزوك وتوالي بوا تكاس قد أشينا بمبانجا قبل أن يقضي ما عليه قبل أن يقضى ما عليه الله نبي بمبانجا تبين كل شيء تبين قوي أتوا بعدين كل باتيا أخذ من خطاياه نبي صلى الله عليه وسلم أجاب أنت أخذ من خطاياهم أخذ من خطاياهم الله بقينا كواتا كبيبي بيابوي باري بقينا كواتا يبيبي بيابا ليدي بابيو كونو مساجا فومسازي فتطرح عليه ثم تلقى في النار أنت أسجد تأينا الصلاة الله تأينا بسيو تأينا الزكاة شوكا بچا مبانجا كبانغا بيو بيو زامانيا نتاني سينكو غامبا تظلم لا يتركو تبولي كبوا تبولي كبوا أبولينا أباتولينا سيكا مانتو بيو كدزا نباقي زاكي سوازا بازي سالي مبقوبي أتبا سابي الله زيتو ومساجة نمرانغا فوبا مكفونا وزنا جيه جيندي دزا naka kasante mmazigatu sembiyunge nyo na munyingo zonna nakizo kwa ngempale zibira seka tewai chikaruwa kuteka mpale waguru Allah akbar nebenu mnisfusaka wakati Allah bikuje ko byonna thumma tuli khafinan Allah akbar Allah subhanallah musajja watu wajja toyina bwenzi mumazambi giwajja na kuti mwali temwali mubutambuze mumazambi giwajja na kuti mwali mukubba wadde waline byakusobako naye ate tewalina mu waliwo mazambi nga gote wagebagala tewalimu naye olw'okuba gwoli gwali azaamaanya bagenda gakuteekako anti osigadde tolina ate obuli azaamaanya bwe wakola dhulumu la yutraku tebulekebwa singa byali wakati wo ne Allah Allah yandikusonyiye netauba zo naye bino tauba tebiyingiramu Allah tayingira wakati wa nsonga yona gwoli azaamaanyiza okujjako nga ye amaze kkuta banne tuzze bye twali azaamaanya thumma turiha fi nnaari bamaze okuteekako obutambuze bakutaddeko obubbi bakutaddeko ki bakutaddeko ki byewakola nebyotakola Allah agambye nti khudhuhu faghulluhu musoje mumukwate musibe enjegere jamada Isa kulwe ekigambo kye yafulumya الله ثم الجحيم صلوه ثم في سلسله ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا انه تسبح الله تبارك وتعالى تساسر اوليا زمانيا وبتاليكي كباغاندا بانغي بتوافو متوديتو بيتوندري توينا شوفاكو نومغاما تشنغانا كوفوما نينزا بونسونيو سابا كونسونيو نكوليا زمانيا مومبيرا
yokuba nayita emabega nekukobesa kuli naye nsaba nsonyiwe kasita olina omulimu omulala nze nakuteerayo ekikono Allahu akbar twali ku ssomero eyo omwana nga mugezi olinga amuwalana ayagala mmusinga bonna baali bagezi naye ngaono abeera wakubiri oli n'abeera fast kati ono nga ayagala abeere ayagala kudda mu kifo kyoli pepa bwe yatuuka n'abuza openi ye pepa bwe yatuuka epeeni yono n'agikolaki n'agibuzaawo omwana n'anoonya peeni kaddekeeno ne bamufunira endala okutuuka mu bwati nga naye bagikozeyo nga bagitutte mizannyo gy'abaana egyo nga wegibeera ki kyayagala ono abeeko enamba zaatajjuza sobole omumusinga bagende okolekitinga pepa budde nga buweddeyo nga yaine zaatanaba kujjuza era bwe kyali musajja wattu n'agwa buntu butonotono bubeera obanga azannya naye buli azaamaanya sayasaluka llahu yauman owekitiibwa allah lumajja kukubuuza an madhulumin valamta ku muntu gwali azaamaanya agambe hudhaifa gundi ono guwa muli azaamaanya wa ainin abukaitaha owekitiibwa allah lumajja kukubuuza ku liiso lwatulukusa amaziga abantu gye bali bakaaba amaziga obudde bw'ekiro tebalina tuloseeka naye ng'abantu ngaffe be babateddemu eyo embeera be babakaabya amaziga allah ajja kukubuuza gundi ono ekiro kino yakimala akaaba lwaki wamukaabya abantu bakaaba abantu balina embale abantu emigongo tegikyakola abantu bakyatambula bulungi mu mbeera zonna naye nga gw'ensonga kw'ensonga naye sayasaluka llahu yauman an ainin abukaitaha allah agenda kukubuuza ku liiso lyokaabya wa an qalbin awjatahu allah agenda kukubuuza ku mutima gwotadde mu bulumi abantu mulumiza bannammwe wateekako olubale yazaalibwa talina lubale mu mugongo naye walumuteekako tusaba allahu tabaraka wataala shekha hudhaifa obulyaza amaanya bwebwo تسبو اجتبا الله تبارك وتعالى بمحمد صلى الله عليه وسلم وتم الرزا دمي يقام أنت إن الله ليملي للظالم بنانجي مكولبي مكولا نيو اجتبا الله ومريا زمان يجاكم ليندي كرزا أصبروكم ليندي كرزا وينزو كفوما نوتا نو كبا نو سبا نو كابيا نو رميا naye owekitiibwa allah n'asigala nga akugabirira owekitiibwa allah n'asigala nga ebyenfuna bya byongeramu bwongezi naye hatta idha akhadhahu lam yuflitihu bw'anaaba akukutte allah talikuleka allah talikuleka tosobola kumusimattukainna akhadhahu alimun shadid inna fi dhalika la ayatan liman khafa adhaba al akhira dhalika yaumun majmuun lahu nmukiseka yandibaddawo ngaali kuwerinde kubanga wadhalika yaumun mashhuuli muntu agenda kubeerawo ojje olaba abasajja be wali azaamanya be wasibanga ngaobatunulira bwotogaungu naye wuyazze olagale okudduka naye nga inna mafarzu nga teri buddukiro saba allah subhana wataala atusaasire ataasa obuli azaamanya so museka yakobo tumaliriza yazamanya bo bukyali buwanvu naye tukonyeeko ku dhulmu la yutrak abanga batulaba era batuuliriza abali ku mukutu gwaffe gwa sk muzim daawa mwenna mwenna abawaddeyo ebisalamu okubanga musoma diini ya allah subhanahu wataala abange buli omutegeeza munno nti abange bali mukutujjukiza ku buli azaamaanya buli muntu muyite mugambe nti abange obuli azaamaanya abantu bakaaba amaziga kuno ku nsi naye naffe tugenda gakaaba kiyama tolowooza nti omuntu amaziga gaali mu kukaaba webikomye omuntu agenda sigala akaaba amaziga ago paka nekiyama nawe ogenda gakaaba gonyiza obbanga esaani toli mukaaba ye naakaaba olwaleero naye gwe allah akulindiikirizaako kaseera kokka yaumin tashkhasu fihi al absar olunaku ng'amaaso gamaze okutwagga buli muntu anoonya gyaddukira buli muntu ensingu yenga emuwanvu ye anoonya obuddukiro abange naawe tandika ogakaaba ate nga ye ali mu ssanyu kubanga azekkubanja
Allah subhanahu wa ta'ala asobu ya zamanya Allah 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 tuwa kwe buli li banga jona Allah Amin tuwa kwe ni nyangi banga jona Allah Amina tutuwa li riba nafe bitwa li ya zamanya fukamile wansi abange tupasai batusonyi we ubanga Allah inago ya julanga wali wa mudi ya zamanya tunuli ya abamanji wa jaba tunyonyola wali wa bama dira mbigere wali wa baba veda o patata baba tuwe bali wali wa bani abajaba msikila beba dinga mikuano je fukamile wansi obe tuondele nkaka sabibana kusonyi wa yole jaba kusonyi Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tuwo kwetu ndange banga lyonna abange tulina kyogenda kuvaako edda waliwo bakadde baffe bamaama baffe baatugambanga okoze ng'ensobi obanga alina kyagambye nobanga kikuyitiriddeko nnyo nakati w'okikola ekyo ovaako ki ovaako omusajja kusigala oli musajja oli ozitoye nnyo akati ogenda okubaabamu nga kituufu tozitoye nnyo ate nga n'obusajja tebugenda kuvaako noga nti ekikina kyekivaako kanfukamire wa baba wange mwetondere Baba ngoro mama akugambye nti otamwetonde ojja nonya Joshua n'ofukamira wazo abakikkala ubiriza kusigako emyaka ebiri gyokka olaba amulinga mu sayizi y'emu muzanya mwena akakebe muzanya naundi geemu kati ogenda olaba ate oluusi namuwala olina muwala gwe oli musajja oliwadde musi omukuba n'oluyi boyi talina kyasobola naye n'ofukamira wansi nga kituufu tolina kyovaako bonna afukamira bwotyo eri banno obwetondere tolina kyogenda kuvaako Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'akusonyiwa Saba Allah subhanahu wa ta'ala ate bonna gwe basaba yenna okubanga osonyiwa abanga esonyiwa mwete mwagala Allah abeere ng'abasonyiwa Allah we yagala nawe akusonyiwe naye fukamira wansi nawe baba akufukamiridde wansi okubanga bakwetondera nawe beera ng'omusonyiwa Allah fe subhanahu wa ta'ala nafajja beera nga fenna atumalira innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.